Mugana wange nkunyumiza eggulo nanywedde njaga omulundi gwange ogusooka mu bulamu bwange ne kesaafudde ndifa bukadde. Mune nagenze ku jahazi nesangayo Jamaica. Jamaica nangamba ayina skanka demu grid, simanya njaga skanka demu grid. Nangamba bw'oginywako osobola okumanya ekifa ku nsi n'emuggulu. Naye nga nginywa nga mmalawo omuti kakati mmanvaayo mu jahazi mpita went to speak resort. Kuzanga omukulembeze w'eggwanga ali mu speak resort kati bw'abaayo bateekawo load blocker ya military. Kanadde mbalengera eri ewala nga ndaba abajaasi naye ng'ate bwe mbasemberera ndaba ba people power. Konze kwe kusembera ogenda obatuukira ddala nga ba people power. Konze kwe kubagamba nti kuguna omulundi bwemba mu kisazaawo tukikola ekiggwe kati nga nkwatako omu nga mujjako akakoofiira nga nkambala. Awo nasembye okutegeera ndowooza nga bakuba nga batta nga bakwata kalambo kaabwe nga bakasuula kiruddu. Anti ngenza okusimuka nga ndi mu mochale. Nsusimuse ndi mu mochale.